Okay, program Zula Amazima wanukuchana ya fea Zula Amazima Express mbira umaru kakande ilava kula program ya fea Zula Amazima wabula oruna kurunuluwa liru mbade size kula program wabula nze kula gula chidamu size kula program wabula nze kula gula because wiki emu isewe mabega waluo umwami yanto ukirida gabamu ita simanyi shehe simanyi abudu bichi abule simanyi abudala bini simanyi bichi nga gamba asinzira kulwa wa Anthony ewa Anthony nga yagala mbere mudanga mu directing nga ngamba abantu abali ku show yange nti ye musawu wange awonyeza abantu eranga ayagala kumpa bukadde mukaga buli mwezi nze kinalabanga ekisooka na munonyereza ko nenda banga mu fere ekyokubiri nga sisobola kwata abantu bange bali ya mulukwe wadende mwavu sina bukadde mukaga bwe So as we move to Kabayde to Sikana when I'm just going to train as I'm after. Ne, you see, and song game cool. And song game cool, I didn't know. Simani, nature, because Saint Ezo. O many Tuluan, Fabaluanisa, Ababia Babankovachi, Tuluana, Nene Banko, or Naba Bibi in Baluana. Sichira, because Saint Ezo, yet answers the Tekamuchanos, Ezimu. Ngabagenda tandika okuzannya ebintu nga bifaananira ddala ng'ebya Zula Amazima. Era gwe sina chano yonna gye ndi mukwogera ku kati nkiddamu sina chano yonna sagala mu netike ate mugenda ku chano zendala mutandika comment nga Omar yatugambye obintu bino bizanya wabula nze ngamba gw'omulabi wa Zula Amazima ndaba kati bw'olaba chano yonna ng'etandise okukola ebintu ebifaananirizanga ng'ebya Omar kakandi nga bite bikola bera mwegendereza nkiddamu sina chano gye mwaniraza wabula bw'olaba chano erimu kukola ebintu nga biringa ebya Omar kakandi because kino nkirese olunaku olwajjo nasanze mu inbox yange nasanze mu message nga bbiri nga waliwo omuwala oba mwerabiddamanya obana ani nakawoyani nga yakuba ku ssimu yange nga sikwata n'agenda ku channel endala okufuna obuyambi because yali akuba ku ssimu yange nga sikwata channel eyo n'emugamba ne wano Omar yatuyambako era in fact omusawo iwe yagwe tukozesako sirina chano gye nkolegana nayo bannange bwe bababba bababbye bamwe sirina okwo kubadde kulagula bwe mbanga nina gwe nkosezza ansonyiwe naye nagenza okulaba nga kigenda mu maaso because bo bagenda tandika okuzannya abantu simanyi nkuba kyeyo tumuwonyeza kino nkuba kye mutandika okudduka nga mugendayo bababbe ate mutandika okujja gyendi temugamba nga nno sibala budde so kyekyo baganda bange kyekyo mu abantu bankuba kyeyo mu mufudde kyendi olwaleero ekintu kino twakitandika nammwe tugenda kulwanyisa buli mufere so abafere abayite ne bali simanyi bali batandise okuyingira mu channels batandika okuzannya ebintu mugenda tandika obbira basimanyi oba byatandise ku channels mwe gye muzi naye nze okusinziira ku messages zetandise okufuna wano sirina channel gye nkwatagana nayo sina chano jimpereza mulogo wange wadde musawo wange oyo nnachesi galiza nganze because eno government njimanyi eno Uganda njimanyi kasto yogera tuno omuntu gundi gwenkola naye bamulumba ne bamujjo ne bagamba ono yatulemesa sente za fee so kye ensonga lwaki nnachesi galiza so baganda bange mubere ki mubere begendeze kyokubiri Neji nwa chila chanjagalo baga mba banayi. Abantu comments zijao Museveni. Banangi na bagamba. Nze polisi inzo kubange intia. Luansonga ba polisi banji neba kazi wa wabajia jendio bayamba. Na ye gwalieyo. Juki lantu no profile o sindika message. Nga ku YouTube yo kulika abenganda zo. Kulike namba zo. Kulike bifana nyivyo. So toma nyachi so wala kudiri lango ze. So mwabajia president mute. President kwetu kuwade musule dalu. President mutujire ku. Chitagira banangi. Nze bayinza okubanga tebalina ayo basobola okubanga bantya naye nange ndi muntu era nkugambanga gwe omuntu so ate kino nkikuka kasango jeko YouTube obanga jeko channels eza Bobi Wine muno mugwanga tewaliwo channel emonitoringibwa nga Zula Amazima nkizemu ngo jeko channel eza Bobi Wine wano mugwanga tewaliwo channel security oba security organs je ba monitoringa nga Zula Amazima so baganda bange mubere begendereza nnyo aba kugambya ekyokubiri bw'olaba nga chano yonna ng'ebadde tokola bintu simanyi bino ne bafaananyiza nga samona ng'ebadde tokola bintu byenkola neetandika bikola mugibuuze lwaki etandise bikola otherwise temujja gyendi
kozi bani mutatu okuja jeni nga mukaba ate batu gambye ugona okolegana nabo ate chane negambye no musawo ofuna please tell you so okukuba dokulabula munansonyu wambadde ninokuyisawo because batu bani mutatu okuja mu inbox yanga otherwise ate mwe bali kusaba tata wa mutebi yakomyeo tata mutebi yakomyeo kuve bweru so ne ali mu quarantine Nsambia nga wumanyi na fetoti okusemera omuntu yakakomao na fugula mtu kwa so alimu karantini nina kukumi na nyewe zina guwao kutogena mwaleta bali wa msibile weru ni elia sanyo nyingi lwa sanyo ilinji no kusawa kwa mwe tata wa mtevi ya kumiyo mazo bala ule mazo bambusa katindo uzane wende maa